Munnaffe mulungi atulaba ku Kampala Media TV era tuwuliriza kyaddaaki eddwaliro ly'Ensambya limaze ne libika omusumba Yiga Augustine amanyiddwa nga Abizzaayo. Omanyi batera okugamba Abaganda n'eri ewaffe Busoga nti awali omukka tewabula muliro, ate era ne bakutegeeza nti abangi we basonga ekizimba we kyabikira. Nga we twakutegeeza ku mawulire gano ag'okufa okw'omusumba Yiga Augustine, abamu ne mubitwala ng'ebyolusaagosaago, naye eyali ayitiddeko mu ddwaliro ly'Ensambya osobola okutegeera bulungi ddala nti bo oba tonnaba kubasasula nsimbi zaabwe ze bakujjanjabidde, oba oliawo ne ziggwayo, ate tebasobola kulabika kuvaayo nga bakubika okutuuka ng'ennusu yaabwe eweddeyo. Kaakati amawulire g'omusumba Yiga nga we twakutegeezaako munnange nti yali yamalira dda okugenda ewa Ssenkaaba, gamaze ne gakakasibwa kya nnaku nnyo. Omusumba Yiga tugenda kusubwa nnyo, era ng'okufa kw'omwami ono kukakasibwa ng'ennaku z'omwezi 27 oba kiyite ekiro ekikeesa olunaku olwokubiri. Omusajja ono abadde muganzi nnyo mu kibuga Kampala kw'ossa n'eggwanga lyonna. Kitalo nnyo, kitalo ddala, kitalo nnyo, kitalo ddala, kitalo nnyo, kitalo ddala omusumba Yiga. Kitalo nnyo, kitalo ddala, kitalo nnyo, kitalo ddala. Bw'atyo omusumba Yiga Augustine amaze n'alabika ng'ate akkirira ku kigende ewa Ssenkaaba. Emikutu egy'enjawulo nga kw'otadde n'omukutu gwa TV ye guvuddeyo ne gukakasa ku kufa kw'omwami ono. Tuba tukyali kubiruma abayaaye, ate okufa kw'omusumba Yiga we kutuukidde, kino kikuuno kyennyini. N'olwekyo gwe mukwano gwange yeeyisa mu mbeera yonna gye weeyisaamu, nkugamba beera nga weegendereza kubanga tomanyi. Naye yadde omusajja ono abadde akola by'akola mu ngeri ye, naye ate abantu abasinga bagenda kumusubwa nnyo kubanga ate omutima gwe gubadde mulungi. Lindirira alipoota nnamutaayika gye tugenda okukolera ku mwami ono n'ebintu ebikankana eby'enjawulo ebimukwatako. Kitalo nnyo, kitalo ddala.